otyo omulungi ali ku Tom Sayugi nate tukomyewo oluvannyuma lw'akasiriikiriro ke bagamba akalwanya eminya tugguse bulembwe n'omusajja wa Kabaka omukenkufu mu Luganda wadde emyaka nga gikyali mimpi mukenkufu mu Luganda era tuzze naye munoonyeza mujje wala tafunika musajja wa bitiibwa kati ssebo yesengule w'Oluganda ku Radio Simba 222 bwe kiri omusajja nga mulaba awanda Oluganda nange ne ngamba nedda bingi bye nayagaledde okumanya ate n'abalala babitegeere saagala kubeera selfish oba mu Luganda kyeki Sayinza kweyagaliza nzekka n'enyamba kanjagalize n'abalala kubanga nze mbeera naye n'afukumuka Oluganda ne ngamba singa abantu balutegeerako singa abantu bamanya obuvo n'obuddo bw'ekintu bwe kiti ensi yalibadde etunyumira nnyo konze kanzije naye ku mukutu kuno kyemulina okukola kiri kimu kutujjumbira kubeera nga mutulaba tugenda kubeera nga buli kaseera tuteeka programs empya tugenda kubeera nga tunoonyereza okufa obufi okw'ekitalo kakati tutandikidde mu Buganda kubanga tuli basajja Baganda tuli basajja ba Ssaabasajja Kabaka twagala okusooka tusoosowaze kino kyetusinga okutegeera ekyobuzaalinano naye bwe tunaamaliriza oluvannyuma nga tulaba Buganda tulina kyetugiwadde ekiwerako tujja genda nga tunoonyereza ne mawanga amalala nga tubabuulira kino kyatandika kitya kyavaawa omukulu saagala kwogerera nga bwe baga nti lubaale w'omulamu tasamirirwa nze ŋŋamba nti abantu beeyanjulire ndyoke ntandike nange okukubuuza ebinsiiwa ate nekyalaba neba okulowooza nti nno oyogedde na malooka oli butabawuuna ekyamazima okwesogolera kulungi n'okomba engalo ate ezaani ateeyoloola nti atyale butyatyazi togaya tono kubanga munnange enkoko emala abagenyi so wano mu Buganda enkoko yeegabulwa eri omugenyi era bw'omuweeta oba tomugabudde bugenyi ogaya bitono enkoko emala abagenyi kale basawo ne banyabo nange mbaaniriza era nsinzire kusinza okugoberera ekkobe bwentyo nno mbagamba nti ababeera ekisaagana kyenkuubira nga zigombedde mu magandazi omanya bumanya nti ate byali birumbirumbi kubanga era entolomolere y'emyene egijja nga gyeserejera ku bukukumba omanya muli aguyuba alabika nga amazzi ganaabuuka ensaka mu butuufu ekisaagana kya cyucyu naso kikubagulizaako awali enseesambi kale nno sijja kulwa mu bigambo oba okwesumagira mu bigambo ng'omusajja gwa Nakkolyo nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge yamuvule n'antagwira kye yakimu kiwoowolo munyogovu atalina mazita lyandisaava kubanga ndi mwana w'abambejjaawo mukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwaalwo kaluwoomya okwetoloola ensi eno yonna kale nno nange mbazinze saagadde kudda mu bigenda bidda nti ante embwa y'abanadda mulabe eridde ekikwawo ky'abanadda ate banadda wanadda eneddawa oba okwogera ebiziringitanye ate munnange mulabe ekizinga kya zizinga nakyo kizingiddwa akabambo wabazimula bannange yogedde ebigambo ebingi kankomekaawo katambe yanjulidde bandeese mumuwulidde mujja mutegeera omuntu yenna ayagala okubanga ekisooka alwogera Oluganda nga lunyuma nga tolumanyi weetaaga okuluyiga tuula okkalire likinga subscribinga sharinga yita munno ajja alabe mutemyeko mugambe nti ku Tom Sayugi kwazzeeko omusajja emmekete omulasangeye kakati kino kiki mukama wange bagamba kyoleke mabega kyekikusingisa omusango ndeseeyo okutegeeza nti ndi muwandiisi wa bitabo era kino kyekutte mutandi 10 mpawo kankikuweeko naawe ekitabo ekyo olulasangeye Oluganda olwedda Luganda dictionary mbadde sirabanga ku dictionary yonna ya Luganda era abali ku Tom Sayugi balina nti basoose okugira yeneesoose erimu entolomolere y'ebigambo tegeeza ebigambo ebingi nga binnyonnyola n'amakulu gaabyo leero bwe mbadde neeyanjula wano bondeese abamu bawuniikidde ne bakwata ne banyenya n'emituba ne bagamba nze mbadde ndowooza nti oyogera oba lunyoli oba luki Oluganda olwo omuntu ng'anaategeera ebigambo by'ensona mu ngeri ey'ensona lulimi ey'ekinini alina kugula kitabo ekyo kya mitwalo 10 kirimu ebigambo ebinnyonnyoddwa mulimu engero mulimu ebisoko mulimu ebyafaayo bya Buganda mulimu ennono ebintu eby'enjawulo
kugamba ennono z'ebyalo ennono z'amasaza ebyafa bya Buganda ebyenjawulo oyagala bire lwaki ebire babituuma ebire enkoko lwaki bagituuma enkoko embuzi lwaki bagituuma embuzi ettaka lwaki bagituuma ettaka kugamba ennono y'ensibuko bw'ofuna ekitabo Lulasangeye gukuba wamu ng'omujjwa akubye ne kojjaawo akaliga wangi buli kimu gukuba wamu ng'omujjwa akubye ne kojjaawe akaliga ate omutwe guba gugwe mu Buganda wano omutwe ogw'ensono baguba mujjwa kakati ate sijja kukomaawo bagamba nti kati omujjwa bw'akuba ne kojjaawo akaliga omutima gububa wamu nga kalindimiro bweyesiga envuba kuba kojja tayinza kulya mutwe ng'omujjwa waali waliwo n'olugero olugamba nti kyolyako omujjwa kyekikuseenyeseza enviri ku mutwe kaakati nga tetunnavaawo wano kuba kaakati ebibuuzo byange ebisinga olabika bigenda kusinziira wano ku Lulasangeye kuba bulijjo Lulasangeye nduwulira n'Abalasangeye n'ekirala ataako mukadde wange kino bwe mpangula engule ya Radio Simba ogenda onawo luwanvu abantu baleetaga okulubanyumiza tujja ddubanyumiza bwe mpangula engule ya Radio Simba omwaka oguwedde 2022 ne ngamba naye Oluganda luno kakati nze mpangudde ntuuse kukula ekitiibwa kino mu nsi yonna kyamaanyi okubeera sengule 2022 abantu mbakolerewo ki ekinaabajjukiza kwe kuwandika ekitabo kiyitibwa effumbekero ly'ebisoko bya sengule 2022 kino kipya effumbekero abantu babuulire effumbekero kiva mu kikolwa okufumbekera bwe ngamba kino ensonda y'ennyumba efumbekeddemu ebisaaniiko ejjudde kati loffumbekero lyabisoko likwatiridde bijjudde muno nange ntandise okuluyiga ati ayitala kabaka yawangaala empaja ey'endongo ekulira ku kiswa entwege tezigirya bakuwoomera lulimi Luganda ate bakuluyiga ate nga banyumirwa basubscribinge balayikinge weebale nnyo byokka baba tukolera kaakati effumbekero ndirabye effumbekero tusooke tujjewa kubanga bingi bikyajja naye mbadde n'ekibuuzo kyange buli kaseera nga ŋŋamba nawulirako nti okusooka gye bayita Buganda teyali Buganda abaffe yali ani nga tendafuuka Buganda ojje ku mutwe otadde ku kibegabega weebale nnyo wenkajjo wennakatu kankwebalize ddala okubuuza ekintu kino kubanga kati bookiikiridde wano bannayuganda bonna bali mu nsi eno bonna obakiikiridde ebibuuzo byoleeta bya nsonga nnyo ate nga bye beebuuza bye batamanyi bye bategeera bye beetaaga okutegeera nga tendafuuka Buganda awo nno yali eyitibwa muwawa yesebo era n'abaagibeerangamu olwo nga tebayitibwa Baganda batya nno baali bayitibwa batya olwo nga bayitibwa abawawa oba Abalasangeye oba Abaggala agamanya asatu ge gabayitibwanga abawawa oba Abalasangeye oba Abaggala ge manya gasobola okuyitibwa mpulira kaakati ensi baali bagiyita muwawa ensi muwawa mu biseera ebyo yalina kabaka muwawa yalina bakabaka baayo era bangi nnyo nnyini ddala bali 36 abakuwa leero olw'okuba nti njagala okusomesa ekintu kino muwawa nkikkaatirize bakitegeere mu butuufu butereevu naye yalina bakabaka baayo nayo era muwawa kumanyanga alina bakabaka eyasembayo mu luse olwo olwa ensi muwawa yali Bemba gw'owulira Bemba Musota yali mu nsi muwawa yasembayo okufuga mu nsi muwawa kitegeeza bwe babala bakabaka abazze babeerawo mu Buganda babala n'abaaliwo mugundi mu nsi eri muwawa kati baba babala aba Buganda bali tetubabala tubala bali abamuwawa bo bamuwawa bakoma ku Bemba Musota bwe tuba tubala aba Buganda tutandikira ku kintu yadirira Bemba bayagala abazungu okulimbalimba nga bagamba mbu who was the first Muganda mu Kintu of course kubanga oli yali mu first muwawa bandigambye who initiated Buganda Kingdom
nibatagamba who was the first ani atandika Uganda baliwo bangi gali matanka ne ngapa leza aba 7 pambu si pambu nyimpi si nyimpi ngate koga Buganda ebiseera ebyo muwawe ebiseera ebyo gye yali eyita era nakati Buganda gye yita ze nsalo lwakwali kati zaagaziwamuuko ku Kintu kubanga Kintu we yajja ali mutabazi ye batabana n'awamba kitundu nasangamu ebitundu ebyalimu mulimu amasaza ge twafuna oluvannyuma nga tegaaliwo mu nsi eri muwawa ekyobola abagi kyaba bagiyita muwawa buli kimu kyali bwakyo zino ensalo zaali tezikubiddwa nga tumanyi Kyaddondo tumanyi Busiro tumanyi Kyaggwe Mawogola Kooti zaali tezinnakuwa yali awo muwawa nga si nteeketeeke nga n'obufuzi bwayo bwakirwanire kyobola bakabaka abo baali bangi ndiboogerako wano bakabaka abo baali bangi naye nga talwako nnyo banga tononye ng'onajjaga ate buli kika kiri awo kirwana kyagala kyo kibeere nga kyekifuga kati kyebaba giyita muwawa era abantu ne bayitwa abawawa emirembe emiwawa kaakati waliwo enjawulo wakati w'Olulasangeye n'Oluganda mwana wattu wali enjawulo kyenjagala okugamba omusota ogumanyi ngumanyi kaakati omusota guyina omutendera mu luzungu bagiyita stage guyina omutendera gweguyitamu ogw'okugyako okuyubuka ekiyubwe oba enjubwe kati ne gweyubula bwe gweyubula guba gusigadde gwe musota gwegukya gwegumu naye guba Katonda yagutonda bwato kati luno olulimi bali abaggala abawawa oba abalasangeye bwe bayogeranga lwe Lulasangeye kati Kintu wawamba ensi eva mu muwawa okudda mu Buganda nedda mu Buganda kati n'olulimi kwe kukyusa ne bagamba nti kanalo kaluberu ki Luganda kubanga ensi y'Abaganda Buganda kitegeeza ensi ey'emirembe abogera Oluganda mu nsi ey'emirembe be Baganda n'olwekyo be bantu ab'emirembe abaaniriza bwekityo bwe kyajjeera bwekityo bwe kiri naye nga oba oli awo ndaba ng'ekibuuzo kiyinza okujjeera ng'obuuza ogamba kakati ate kijja kitya ate okubayita Abalasangeye kubanga ensi yali muwawa ogambye baali abawawa abaggala oba Abalasangeye Abalasangeye lwaki eryasinga ositukamuko kuba lyo nange nzize ndiwulira nti edda ensi yayitibwanga muwawa gye tulimu eno ng'abantu baamu be Balasangeye lwaki bano bebasinga erinnya lye lyasinga okwatiikiriramu ensonga esinga ddala obukulu abantu bano baali bayizzi kungwa nga bayiga nnyo era mu mirimu gye baakolanga kale emirimu gino gyasigalawo ne mu Buganda nga gikolebwa okuyigga kukoma gakola kinaye bo bayatiikirira nnyo ku bino kuyigga n'okuweesa kati ekyabaweesesanga nti bafune ebyo bakozesa okuyigga ensolo mu ttale ate bafune amaliba baweeseera biri obusaale amafumu gebakozesa okuyigga naye okuyigga bakwagala nnyo kubanga bajjangamu ebyokulya ennyama amasanga amaliba agogo bagakozesa emirimu mingi nnyo okutuulako okwebaka kwebikka kukola kino okugalya baagalyanga mu biseera ebyenjala kaakati bano bayigga nnyo naye ensolo gye basinganga okwagala engeye bazaagala nnyo lwaki bazaagala nnyo eddiba ly'engeye lisikiriza olowooza lwaki ababiibya bano abazina abagalanya amaliba g'engeye owange ensolo eyo ne bw'ogiraba obulabi erabika bulungi eyo nno ensolo ye maama wange gyeddira n'abuuliranga gwe yakusumululiranga ku mugongo kaakati bulijjo nange neebuuza Olulasangeye Abalasangeye nga baalasanga engeye nange ki baalasanga engeye era ekigambo ekyo erinnya eryo liva mu bigambo bibiri okulasa n'engeye era abatula bajja kunsonyiwa ninamu kasenyiga yagadde mugumire embeera ekikulu ebyo ebikuvaamu ekikulu kyekyo engeye n'ekikolwa okulasa okulasa kitegeeza okukasuka ekintu ekifumita piercing object ekifumita
bw'okasuka katugeza akasaali ne kakuba ensolo ne kagirasa omusaayi ne gutirika okwo kwe tuyita okulasa kale kirina amakulu amalala ngenda kunyonyola amakulu amalala agali oluganda lugagga osanga ekigambo kimu nga kirina amakulu nga 5 era we tulituuka ku mulamwa nga gwakwogera bigambo ebyo abantu nabo babiri bali biyiga kati okulasa kwensoose kwe kwavaamu erinnya abalasangeye tibaalasanga ngeye balasangeye balasa engeye bazi kubanga busaale nga baziyiga nnyo n'endala baziyiga ensunu entalaganya naye zino ze baasinganga okunoonya olw'omugaso ogusinga obukulu okugjako ebyokwebikka okweyalira amaliba gazo bagagala nnyo okutuulako n'okusanyuka akubiibya kale engeye amaliba ensolo nnyonjo nnyo bamaama bompozi bamaama ensolo yamaanyi nnyo endowooza ogirabye ogambo akabi nakagambo akabizetugena mufumbiro kale nno bwe buva erinnya alasangeye java mu kikolwa okulasa muganda wange nno gwali ku tomusayugi likinga sharinga subscribinga onyige n'akade kali buli lwetuteekayo vidiyo empya ofune notification oba ofune okutegeezebwa nti ku tomusayugi wateekeddwayo vidiyo empya osobole okujja olabe oyige osanyuke kubanga olaba naffe abali mu kwogera wano twogera omusajja nsesa busesa nseko nze sitera kusekaseka naye ndi nseko era mu program ngenda ali mu luganda omuntu atali mwangu wakujjamu nseko tumuyita omuntu atagikako lukamyo olukamyo z'enseko olukamyo ziba nseko naye nga si omuntu zeyagalidde ziba nseko zakukakabukati nabulira nga gwe banyonyogedde nagamba nga gwe ojja kumutotadde ku kibegabega kaakati bwe baalasanga engeye tukitegedde ne bafuuka abalasangeye oyinza okuba nga ojjukira ebiseera we tusembera ku Bemba Musota tulyoke tugende ku Kintu kakati kyensobola okubategeeza nti bakabaka baali bangi abaalamulako ko mu nsi eyo kugeza yatandika olusoolo ye mukulu njagala mu bagamba yettonda tonda oyo bwe yavaako ne kuddako ggulu ggulu bwe yavaako ne kuddako kagulu kagulu bwe yavaako ne kuddako mbaale bakabaka abalala abaddirira awo mbamanya amannya gaabwe naye okubasengeka oda tujja kudda era tugirawe mu butuufu bwayo naye nga bangi kubanga kati owasatu mu omu waali kimale mpaka bukulu 32 kimale mpaka bukulu 33 waliwo Ntege na Lusiri Buganda waliwo bakabaka abalala awo bamudandali bannamusera bagogombe bangi bali awo bangi nyo bonna balusoolo naye ekireese obuzibu nti bakabaka abo ebintu byabwe ngesi bwe yali muwawa tewaliwo nakuwandiika ku bintu kati babikwatanga ngeri ya matankane kwe kubuzaabuzibwa naye kati olwaleero nsobola okunyonyola oluse lwa Kintu lwonna bakabaka okuva ku Kintu okutuuka kwali kolona dimera mutima sookoleko okusuna kubanga tukyasogola wali ku muwawa ku balasangeye ku bagalagala abaggala lwaki ate baali bayitibwamu abaggala kakati tulina omuntu gwe bayita omuggala oba buggala buggala ye muntu atawabulwa abantu baali bakiwaji naye ekyava kukuba nti baali tebalina byannyo bye bamanyi ensi gye baalimu yennyini nga tennaba kubaamu obugunjufu obuzungu kyayita civilization kale nga buli kimu kiri bwakyo n'abantu yeyabanga etegeera babayitanga abaggala n'olwekyo balinga olwani yabayitanga bayinza okuba ng'abasajja baali omanyi bw'obeera ofuga ewuwo oga nti entebe yange teryagituulamu ebyo bibyo nga ggwe ewuwo kati ab'ebbaali ne baga nti omusajja oyo muzibu nnyo takkiriza muntu kutuula mu ntebe ye naye ng'ate yateekawo ez'abagenyi kituufu naye nekyo kiba kituufu olw'ensonga ne mu Buganda mwennyini omusajja semaka teri kutuula mu ntebe ye tekikirizibwa bayinza okuba baali tebawuliriza kubanga baali basimba essira ku nnono zaabwe nti bino bye tukkiririzaamu ng'abalasangeye ekyo kituufu kati neebuuza awaani yabayitanga bebeeyita abaalimu mu biro ebyo baana naffe tuboogerako olwaleero tuba tubayita nti abaasookawo nga tennaba kujjululwamu kufuuka Buganda
baali nga bayitibwa abalasangeye. Abalasangeye. Olw'okulasangeye nenda kusuubiza okuwa amakulu g'ekigambo kulasa. Kubanga watubuulidde okulasaawo. Okulasa kitegeeza ejjanzi okukasuko akagulu kaalyo. Wewaava erinnya kalasa mayanzi. Olegera gyendaga. Kubanga bwe balibuuka. Jjukira liriko obuggwa mu spines obufumita. Kati lirasa era bw'olikwata nga tewegendereza akusawa nga nnya gaba magumu gaba gacha musana gugaagako. Kati liyinza okufumita ne kakusala. Ako nako kulasa. Amayanzi gaba galasa kyovolaba Abaganda obudde babutuuma kalasa mayanzi kuba amayanzi gaba galasa. Neribuuka. Neribuuka era olikwata okugulu kwayo likulekera okugulu lyo nerigendera terina buzibu. Bwe wava olugero nti mugabi nga jjenje oba nga jjanzi. Likwatako likulekera okugulu. Oluganda lwoma. Abaganda ennaku y'abannammwe temuyita essanyu lyammwe. Kubanga oli asigaza bulumi. Olw'okuba nti okugulu kwe kukuunyukako mangu. Mwene mukuyita okugaba. Oluganda lunyuma. Ebyo bye binnonogo bye nabagambye. Bingi ate teweerabira teekawo komenti wansi awo tugambe nti ebwange mwakonye ku kigambo bwe kiti naye temwakisogodde bulungi tuddiremu awo tukitegeere n'okubuuza n'okuwabula kubanga omuntu atawabula mu Luganda tumuyita buggala ate ffe tetuli baggala kati ffe tuli Baganda ab'emirembe abo ku mulembe omutereevu ekirowoozo kyonna eky'omuntu ababugumiziddwa okulasa okulala nako nkukuwe okulasa okulala kwe kutandika okuzimba ensiisira oba akayumba ennyumba ez'edda zaabanga za busiisira kati njagala ennyumba bagirasizza okulasa enju okutandika okuzimba enju okukulasa nako kuyitibwa okulasa amakulu ge okulasa nga okasuka ekintu ekisongovu nekifumita oba nga bwe baalasanga engeye okulasa okw'amayanzi n'okwennyumba kwe kwandibadde ng'okugibangawo okubangawo ennyumba njize nno Oluganda nange ate n'okyali kumbaali wenyinako n'olinnyo obukerokero bajja kugamba kandi kati enkumbaali bwe buyinja bwe tusanga mu kkubo wetulinnya nga butunyiga bwe wasomerako mukyalo nnyo n'amaanyi ate nga bakutundudde n'envunza otambula amabebbero obulinnya bwo bukufumita ebyassanga ati amabwa g'envunza tugayita ekyassanga ekyassanga obuyinga buyingira buli mu biwundu ate okusomerwa kwetaaga mangu odduka aba walugona ayinza n'okugobera nga bwakuswanyula mwene tamanyi buzibu bw'oyitamu kati ezo zenkumbaali ate obukerokero bwe buggwaggwa obwo obutono bwe tusanga mu kkubo n'okalinya ne kakufumita nga totegedde kafumita bagenge obwo buggwaggwa obutono esse butaata yenkumbaali bwe tuyita obukerokero ate obuyinja kati obadde okyali kukumbaali naye kolindako koona olinnyo obukerokero ate bwe bufumita nnyo kanzira mbeera ku nkumbaali obukerokero male ebigere okuwona kakati okulasa kuweddeyo anti waliwo n'okulasa omukinjaaji nga asala ensolo n'agisumitako ekisono kukulasa nti alasizza ensanke anti kakati ensanke gwe musaayi ogutulukuka ogukulukuta bwe gukala gukyusa erinnya tuguyita oluwemba bwe guba gutulukuka yensanke bwe gwakwata ebitole kitembejja Oluganda kati tutemaatema olwo ebisingawo tunuulira olulasange biri omwo biri bw'oba oyagala ekitabo kino ennamba z'essimu zigenda kubeerako awo wansi okole oda ogambe nti ekitabo nkyetaaga kya mitwalo 10 era tomusayugi eno mugirabenga puroguramu ekyasinzeyo mu ggwanga lino ate tugenda gikola tugituuse ku ntikko butereevu eno ne Ssaabasajja Kabaka kwabeera ng'alaba tugenda kwetaaga kintu eki buwagizi bwammwe mumbeerako nga mulaba tujja kuddamu naffe amaanyi kubanga ebintu bino ekyamazima nkulu nnyo buli tutalaba buwagizi bagamba omunafu agenda okubanja gwe yawola ng'emabega waliyo essajja biyinza okusomerayo kati essajja lino liba lijja kumuyamba olw'okumubeera
Genda. Genda lijja limu kwetulira ku kwetulira. Waliwo n'olugero lwentera okuwulira. Teyakucaawa bw'awerekera akubanja. Tewebaka. Tewebaka. Olwo biba byonoonese. Amugamba n'omuga nti alina nzibu mu banje. Ennyo. Ennyo. Ate engero zozi kati ezengero zikiina, ziwaana, zisuuta, zisukulumya kati owulira. Zijaka, ziwaga. Oluganda. Bannange nno ebirungi biggwa byokya. Tukulozezzaako buloza. Tetunnasumulula. Wetike ng'okootakoota. Oba kyojjobege ng'oli ku bbiririvu. Wangi? Toyinza kubanga wakabega. Ate kakati ettooke lino libibiridde nnyo. Nedda twakabega. Bo bakkalire ku bitowoola abandi ku bitentegere babeere nga batwesunga ng'omufumbalanga bwe yeesunga oluguve. Oba kale lukubirwa mavi naye bwe yeesunga akawango k'omulugenzi kubanga ffe tuli kabulindiridde nga mujaguzo ya Namulondo evuga mu nnaku ne musanyu kubanga era tubagamba nti analaba enkuba asooka bendano kyokka yeeganya omuli ataleka awombayo naye mwagale ennono jukiza nannono n'olulasanga nasawuseemu eggono nze owoolulasanga yenziizeemu akaayo ng'oluganda amunyisa olutaliiko komo sekono tawanyisibwa nfe kabyo olwaba engono okumwa batulaze enkano guno omwana gwa wano gwavaako entalo kawakola ntalo yatokeza muli akasassa yava gyavudde ayagala kugwefuga gwafuuka ndi balwanya towakana nkulya ennusu bwe yali eyo lubanja no teyasasula bwe yakkuta bwe yatula mu ntebe n'atuula ekikijja naye musajja mukulu kiweja no bakiwutangululu bannange takuta Uganda ng'erabye abaana bawano bakunduze nga makunsu kyokka abaana balibo bagejjanga kisekenya olumugambako ate nasongoza omumwa mukuwubiza esonyi ajogaaba eŋŋoma ng'ekirengerenga akyokoza nnyini ttaka nteesa mulya lusaalo ekisaali kibi kireke bise ku luzaalo kiriza luno luwalo omega tolumakiriza oli muwanguzi Zaya wowe azaya zaya, zaya wowe azaya zayiza. Zaya wowe azaya zaya, zaya wowe mukulu nga tunakuweerera. Tunakulirira no amawatangulu na yebe yabigenze kuluno otentebe. Omwana w'emboga sumikibwe ngule. So omwana w'emboga mpulira nkukuse. Kyemba njiguza abantu bo. Nina byensirikidde kubanga mbimanyi. Ebintu byawano abantu babiteka obwebintu ng'obwebiryo. Bagenda nga babigeza babigeza. Naye byenjogedde. Wenjogera ku kibutongululu. Katuve ku bigambo muzungu nali omusi. Oluganda luwomba. Akuma atakumira mpera agunde omuterega bene. Wow. Ate esawe natukomawo.